Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe wakasigwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne yabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva mu kakiiko aka Galaxy, nsaba tukole ekikoowe ekya Galaxy mwe tutudde, nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula ky'ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gafuula ow'eddembe, osobole okubeera ng'otegeera nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere buwamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako ab'emikwano abaagalwa, tubaagala nnyo nnyini ddala. Abaagalwa, tuli mmwe era nga tuva mu nsi ey'omu maaso. Tuli wano okusobola okubeera nga tubayambako ku kkubo lyammwe. Abaagalwa, nga muyita mu bulamu bwammwe muzze mufuna enzikiriza ez'enjawulo, ezo ezizze ze muzze mwewangamu mmwe kennyini n'abalala ne babawangamu, n'embeera ezibeetoolodde nazo ne ziwanga enzikiriza eyo, enzikiriza ezo eri obulamu bwammwe. Abaagalwa, enzikiriza zino zaawangibwa emmeeme y'ekitambo kyammwe, ekyo ekizze kibawaanirira mu kirooto ekyokwawukana mu Katonda n'eri abalala eri ensi yammwe. Emmeeme eno ey'ekitambo kyammwe oba kye muyita ego mind ezze ebagamba nti neesiga, nja kukukuuma, nja kukukuuma okuva eri obulabe. Okumala obulamu obungi bwe muzze mutambulira mu ngoye ennyingi egy'ekisajja n'ekikazi mu bujjajja bwammwe, emmeeme ey'ekitambo kino ezze efuuka kitundutundu ku mmwe, era nga ekiyagala okubeera nga kigiyuuza ge mayengo ag'okwagala n'amazima. Mu ngeri eno buli kiseera ezze ebagamba nti nja bakuuma ku buli ku kyonna kyekyetaagisa. Naye weebuuze, kyetaagisa ki? Emmeeme eno ey'ekitambo kyo eyagala kusigaza mu kirooto eky'obulimba, ekyo ekikontana n'eggulu, ekikontana n'obumu wamu ne Katonda, ekikontana wamu nammwe mwenna abaana ba Katonda. Ekyo kyekiruubiriro ky'ekitambo kyammwe eky'emmeeme yammwe. Kijja kukola kyonna ekisoboka okulaba nga kibawugula n'ekiruubirirwa kino eky'okubakuuma, okubateekako engabo, nga kibaawula n'abalala bonna. Emmeeme eno ey'ekitambo egamba nti neesiga, nja kukukuuma, naye ng'amazima gali nti tekikukuumangako. Eno ebeera mbeera ekuleetera okulowooza nti buli kiseera ojja kubeera ng'olimbibwa, olumbibwa, naye nga tekibeerangako bwe kityo, paka ng'osazeewo okubeera nga weesiga amaanyi ag'obwakatonda obukutuddemu. Abaagalwa, eno ye eno eno ye kwe kusalawo, oba kuno kwe kusalawo kw'olina okubeera nga osalawo mukadde, era nga w'otakusalawo buli kiseera kukomezebwawo. Buli woofa n'ozaalibwa oddamu okubeera ng'okomezebwawo okusalawo okwo. Kubanga amazima go agatudde mundaayo gatudde mu mutima gwo, era ng'omanyi nti buli kiseera okuumibwa era otambulira mu maanyi ag'obwakatonda obukutuddemu. Ng'oli mu kirooto kino eky'obulimba, buli kintu kyonna, buli wokkiriza mu bwakatonda bwo, kitandika okubeera nga kigwa. Abaagalwa, otandika okubeera nga ogwa mu maanyi ag'obwakatonda bwo, era ekitambo kino ne kitandika okubeera nga kinafuwa. Otandika okubeera nga ofuna amayengo ag'okwagala, eddembe n'ekisa, ago agabadde amatono ennyo eri obulamu bwo, gatandika okubeera nga gakulaakulanyizibwa eri obulamu bwo. Ekkubo lyokka erikujja mu kateebe kano ak'ekirooto kwe kubeera nga otandika okwesiga amaanyi ag'obwakatonda obukutuddemu. Kitegera, kino kitandikira ddala ku mutendera ogwa emmeeme eyo, level mind o mind of level, nga otuula ku nfeete ku mbeera ekugamba nti mmanyi kingi. Kitegera, ebyo byonna biwangibwa emmeeme etudde mu kitambo kyo, nga ekozesa ekitavu eky'amayengo g'obujjajjaabwe obw'emabega. Mu kifo ky'okubeera nga ogamba nti Katonda ge maanyi gange era neesiga mu Katonda oyo antuddemu, tandika okubeera nga osaba okuluŋŋamizibwa okutukuvu okutudde mu ndaayo. Wuliriza era goberera emuwaatwa omujja oba amakubo ago amajja agakuleetebwa era agakulagibwa Katonda akutuddemu. Kino kye kigenda okubeera nga kikuyamba okwejja mu kirooto okomewo mu nsi eyo ey'ewaka ey'obwakatonda bwo. Tuli wamu nammwe mu buli lutalo lwe mukuba, abaagalwa, naffe tulukuba. Mwagala okusinga ne bwe bisobola okubeera nga mukirowooza. Tuli wamu nammwe akadde konna era nga tubaagala, kubanga naffe tuli kwagala. Katonda atudde munda muffe alamusa Katonda atudde munda mumwe akume.